ali ku mukolo kakati kati nkukole ntya nkubuze nga presenter nkubuzenga nga presenter kati wali aliwo nga tukusaliza eh nga munsaliza nengamba nange munnange ekintu kanchi yengire ninajanda bambisobola ndine jamira ono no mukozi wa mikolo nambaga erawo bango olie yo nga kulenga ku baba tv nga jamira yakolo mukolo go ngo munonya kuneyo li smart we bale kusima saimo experience eri echa ya tv Munanga sinajifuna mbuzibu bonna eh bichatambula bulungi so far yes wao mukozi mko wa mukozi wa ku tv munno ayanjudde ogwo kubiri mulekerawo sale ebigambo mukwano twanjudde omulundi gumu gwe gusooka te gwe gusembayo tukigadde oba mwogera biki oba biki tukigadde mukwano abaana ba tv naku zino ne basire mwekunyiridde okola omukolo oddamu ddi ogwo gwa anko Ankani. Oh, kudemu anko, kudemu kugongere. Sebo nina muvubuka moto si anko. Abantu bajaloza nina chishuga mami, chishuga daddy. Eh, mwami kulumba mubwati. Sopo buze kumwami kulumba. Mwami kulumba nkulamusiza ako nyo. Njagala manye ntikana aka mwenye mwenye kako mkwano. Mkwagala nyo. Ebisoka nebisemba yo byonna. Omukolo sopa guli guta. Omukolo bambi mulungi nyo. Yes, gutambira ddala bulungi nnyo Sharita bannange muwishinga all the best in her marriage. Omanyi ebigambo bingi, obufumbo bulimu ebintu bingi mukwano, naye mmanyi you a strong lady. Mmanyi toyina ky'otasobola kukwasaganya mu bufumbo. Era mmanyi ogenda kufumba mpaka. Mpaka mwami wanagamba nti kembeza muko mukalavu. Relationships ennaku zino abaana bazibuuka mu nga bukyalowooza obuzibu buli ludda wa. Tuba mikolo ngabo HT wana naboka yo mulele nshi bizozo bizibuka kuchi gwengo omuntu butasoka kwetegera kiba kirundi ne musoka mwetegera ekyo kubiri obufumbo si bwangu si mmere kulya abana abawala bayina okugenda yo nga bakimanyi nti take your time wetegereze oyingireyo ate woba ogenze kufumba kiriza mutima gwo nti ngenze kufumba tali your relationship eri perfect 100% eyo tali yo mukwano baba kulimbya Ataga sajja nabo bagasajja bagamina kuzina kote gatula umwana aba atudde nawe ngo okusajja kote kutere omusajja ino sajja la tambalike be yagala abana baba inze ke nyini jamina mchala kulumba omubwati baby haki ziba nya wanji ne mchala kulumba chikola Kale, jamina nyima interview y'obuntu nekasa muguddeko. Kale, Jamila kankule kogenda okole, naye nga tukyali wano ku mukolo, ne Jamila bane wazanye dofe n'osukka. Obadotya. Abaana bagamba, lete ku Jamila ne wali funa ekisa. Oli gama Saimo jangu ne bilitu bireke. Naye nga kale ne yangu. Saimo interview yo ja kuonona. Leka nga wano. Omukolo wano n'abantu abenjawulo nga Sharita mutawe agenda maso kubiranga ate ayanjula omwami we mpola. Omukondi wano mukolo gibadde gituwaba utuwuba naye finale twakikubye eki oluku era kati mwana muto tazaalangako buli kimu kitambula bulungi era omuko ye afunye ekintu omuko kyalina omumanya nti omwana ono agenda fumba obaki tayinza kudda mu lugya lwaffe n'akatanda twakafulumiza kimuntu akokeza ngera bwolaba andi era gwali gwaffe gwe wandinyumye ng'omukolo ate gwaffe tetuweddeyo tulina abala tukyateresi tutolako butoozi naye nga omuwala omukulu tumuwaddeyo agenda tukiikirire mu bufumbo obutukuvu mpozi tusigaza kati omushiba bwe tusigaza owuliranga munda muli ojja kuja ku mukolo gwa shiba bobeerao waliwo ne remix ya gundi ya stesha Stesha ina remix y'omukolo. Agenda kuddamu. Lulinze namugaba ku luno obani agenda omugaba siddamu mugaba. Stesha yafunye omuntu akito. Siddamu mugaba. Ne Rebecca Jingo gyali bannaye. Oyo kale ye. Oye bawa mwepikira. Ali serious. Bawa mwepikira yaka kuddayo. Jowero isabiri yaka kuddayo. Mwepikira. Akuddamu omukolo. Tetuddamu musoga.
tuchagena maso no mukolo abantu basanyufu bokka be bali wano mukolo gwa abantu basanyufu bokka tugena maso ya gatu aba celebrities bazze wano ba media personalities bali wano okubiranga ate tubera mu kuchwanjula kwa Sharita mazima wamvu lyeri ali woli yesonywe atembere belenga ate tafu ya dalama idali sana tafu kusema official tuchagena maso.